kankanyandabe kujigijigi jigi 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 bikole ndabe kujigijigi jigi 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 kankanyandabe kujigijigi jigi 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 bikole ndabe kujigijigi rudi jigi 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 one more time jigi double time jigi triple quad times manenga tenzina engeri jozi nanjagala koza nenyi mungu za yutana mana diswosha wadobu desirina obu desirina na yobu marao katilito bebe wa salawo tetuli wa luganda tulichi wa anja na yeo ya ula okanka nyama ala wekuza ako mkono mba mnwa de gwe ebalo ugeda kututa omkulu mgojeko mziki awe wali echinyusi biche bila labio kola kola ye bali nyezo okuba ndi kilayant nga nandi kuwa gidi. Era sababu wagizi sababu customer bagureti nina Jekas Water Services supplying amazi ku hotels bichi abetaga amazi mikolo bichi tuna mwaka za amazi supplying amazi tuna garage yekanika tuna moto kaziba pangisa mugena tambula bichi tuna chifo cha fechino cottage ino mujira ba abagalo kujyo kuumula tuna beach namba abagalo kujyo kuchakala ebintu bina binji kuwanga obera president wenyigira mbuli nsonge eriwo ate buli kimu obo kikwasaganya nga gwo omuntu naye abantu bakulondo bekitibwa gwe yakyewa anti kakati mu maje tulina kye tuyita take over nze ndi wa maje nali komanda wasabingira ate mwaliyo nali komanda fetu akube mundu kunasa na kuno fetu asagule bibira era kyovola ba ebitibo tuka ne babikuwa lanka zonna bazinti oba oli maje ga mukulu osoro kakana nkuwa ya kafo mu government ya oyinza okuba oli mu government eri endala ngo tubuza abizo tukube ekikubo ale president afuga ne president eno ovile nansa no gendeke Uganda owo ise wala Chichi, nae nasana chinasana nga abantu bakisojivuma ku social media ebisele bisinga tebya kulipira nga tuli wakabi era omukyala obeerawo nga olaba tebakwogerako tebakuba ku mukono omanya olina ekikugulako kyogamba kololo majani nasana ewali ekinyusi ate kati kololo waliyo ki bidongo bantu kukyakala nasana waliyo obulamu katika nakawo wali kajewa ngoli kololo olina ekirekaana nasana waliwo n'enkima buli kimu gyekiri emyala ngirabye muli kasasiro nasana kugamba eno nsi ndala wovire nasana ogende Uganda te passport za fizikia tani kufulumisa yonna tugena tongoza abali mu mivugo ebirala mwangu okwewandiisa mbwe nga mufuna passport ezibayitake nansana mujja kweyagala lekasa omukyala aliwa nze ndi singo naawe toyina mukyala kyogere wali mwegaane kyanoonya toyina mukyala naba girlfriend ba oli musiraamu ndi seeka gwani erinyali ntaseeka Ismael salamu aleikum eddiini enzikiriza okuwasa abakazi aba bwe mbanga bantawaanyamu ne nyongera kaaba bakazi bameka mukaaga kati oyina musajja musiraamu oyina abakyala ba girlfriend baba bala si mwe abasaasaanya obulwadde buno gavumenti bweri mukulwanyisa anti kalete gavumenti ebola ate ebola ajira mulaavu nze siri ku ebola ndikubuna abalwanyi ndikubuna obulwadde mbwe abalwanyi mmwe bwe mwalwanyisa okuva edda nedda mpozi nga abakyala ye babuleeta naye kati nze emanga ndi musajja omu nalina abakyala bange mukaaga mba nabujja mpozi nga ye babundeetedde kati olwo bakakuwa abaana bameka nyinza ozimbayo akasomero gye bujja eyo Jekasa ebibuuzo bino bitte ebibuuzo bino byanukule tobuzaabuza abantu omwana ajja kubeera yagambe taata yanneegaana agamba abantu taata yanneegaana ebibuuzo bino byanukule abaana oyina bameka oba toyina tutandike omusajja nawe nanga weeteeseteese olina okuzimbayo ennyumba nga yo weeri nga yo home care nga abaana bogenda ozzaala olw'ensonga omusajja obanga oli w'amaanyi kitaka n'obeera n'abaana nga buli nsi gy'ogendamu oyinamu abaana nga basatu kubanga tulina okubanga tuzimba ekika abantu abasinga ebikawa ebigenda biggwawo kati nansana woteekayo basatu ewakiso basatu nansana baba basatu ku kyalo kyange kituufu babanga samanyi okuba munaabakyala nga munaana
Jekasi, yogera kimuntu ekyakuyigiza obwaserebu kweriira nze nkubire wanene akalango. Kyekyo tukoza sente. Kusibira mu nju zirya. Kugagawala ne mukyala w'omugwolonze yo mubanji. Eh? Nabakyala tubireke. Tetusobola kubireka. Si bintu byakugenda ng'omaasa maasa. Wano wadda. Nawanda, obadde mpitayita, ndaba buli kamaama kakubuuzaako. Nendoozi oba engeri gy'oli manager w'ekifo kumbe train yayita dda. Byenkola bibanyumira. Kanve ku mwana. Tukola neno ka freestyle ngoma ogitulamu. Ate kati tuli joba. Wona ongambira. Saseta gasima bino bya sinsindika njake. Aha. Ng'oli muntu wa muziki. Muntu wa muziki terera nkongere. Freestyle oyegenda okusembayo nono gwe nawalampye. Freestyle oyegenda okusembayo nono kyeka ngenda kukola ki? Ngenda kwetaaga empingu. Ngenda kwetaaga empingu. Musibe ku kido. Naye tulabanga speed gy'okuliramu mu music. Epuse ya kizungirizi. Kubanga industry slows anti ogimazeemu n'emyaka ebiri. Naye omuziki gw'otusabula. Speed ya kizungirizi kiki kyama kye tuweku tulagirire ku musawo wo twabonaabona dda naffe tobanga kwa abesonse ku obutimu mikono ebiseera bisinga abayimbi abasinga okubonaabona bemuntu oyita bawano hiti wanda omuyimbi okufuka wakabi oba okuba hiti abatataze olunaku lwokka lwokka nti lwayimbye naye omuyimbi ava mabega nga alina experience gyazze akola mu music azagezaako nga bikyakoze eki nga bigaana kati nze ng'omuntu nsagala kubeera wano hiti wanda njakubeera omuyimbi agenda okubeerawo paka kyokola nyimba music asigala mu bantu simba bintu byakwesudiya mu bantu okitegeera nti ne waba mwana muto oluyimba asigala lumunyumira n'omukadde lumunyumira oluyimba teruggwako newe okuba oluyimba ng'oyimba simanye ekikopo kifuusa amazzi ekikopo oluyimba lukuba mwezi gumu nekyo nelukola ki ne lugenda kati nze muziki wange nzija mpita mu mitendera kyovala wemba siddawo wemba mba mazeewo tubulire ku kivuli kyo kyotegeka enansana okitegekera bannakaalo tuyina nansana festival anti nansana ngeji yeetongola mu bitundu ebirala byonna byonna yamaanyi nansana festival trade show it's a trade show abantu bagenda kwolesa ebintu byabwe tulina companies muno munansana tulina abantu abatunda ebintu byabwe byakabi tulina n'abalala abasuubira okuba n'ebyabwe baagala okwolesa mu bantu n'abantu abalina talent tugakolesa talents zaffe abayimbi abazinyi b'amaganda abazinyi ba biki buli kimu kigenda kubeera enansana eno sho ngenda kuba mbabuulira sagala nnyonja bye byama ngenda kuba mbabuulira olunaku date ngenda kuba wano ku program benga mbabuulira kuba kye mmanyi nansana kole erina kuwuuma baaba mweyagalidde mu Uganda bannannansana nze simanyi kyakubagamba tweyagalidde mu nansana kati fe abagwira mwabava e Uganda ne mujjako eno mabuzeko mbulamu tetujja bitegeera nansana festival teyingiramu bannamukono na bannabuddu tukole nansana fekabala tetujja nansana tujja baaniriza naye era tujja laba obukwakuliza obuve wammwe muyinza okujja n'ebirwaddewadde bitategeera oba tuyinza okujja ne tusangedde ebirwaddewadde wakati wuliri eri wali esima lockdown sima eri lockdown baagadde kyalo kiramba eno tebiri yene waffe otubulidde ku music wo obutuudde ku music wo mpya gozaako otugambe oyinayo drop ne gravity oyinayo drop ne kalifa oyinayo ne singo zo kati eyofulumya album namba oba ogenda sooka kubalumulumu luyimba mba kubalumulumu ne luba sensa lubayingira mu bwongo ne bakola bye mbagamba ne mbazzaako olulala kati essaawa eno mbulya luli wale tutambuza essaawa zino waliwo tyo ne bayita baluyita jigi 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 nsodukuwa mu lulamu kasitebe balabijula bwe buziba zikakanya ndabyeko ku njuba nababa original nabacyupula nenkyankalanya lwakuba ndi popular tewebina pakinga tulabe oba kabina kaddala tekabakagule kankanya ndabe kujigijigi
Jigi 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 Bikole ndabe kujigi jigi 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 Kankanya ndabe kujigi jigi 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 Bikole ndabe kujigi jigi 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 one more time, jigi jigi double time, jigi jigi triple quadru times manenga tenzili na Engeri jozi nanjagara koza, nenji munguza yutana mana dishwasher Wadobu de Selina, obu de Selina, na yobu marao katilito bebe wa salawo Tetuliva Luganda, tulichiva anja na yeo ya ula okanka nyama Allah! Weku zako mkono mbamu wade, gwe, ebalo ogeda kututa Tova ku gravity wali wa, wali wobeda, wava wogwa, wagenda wogenda Chichi, muli, olimu trouble entertainment, trouble tabu, oli manager we, oli welo wisha Ah. Gravity mkoo wangu. Gravity mkoo wangu. Ani muganda we. Mariam ya mchala. Owe da nebu za. Mchala wa Gravity amita Shalwa. Hey. Ya Gwaina. Mkoo wangu. Aaaaaa. Hey. Ate nze trouble. Oli mkoo wa Gravity. Mwa mzali domwa no yebiane vinyidi da kalanji kalaba jekafu de. Mkoo wange chovula mubera ko nnyo rensonga mbane gravity mbane family yange obera waka ushitegira aye kola gana nchitegede bananga abadde bebuzo bo mwana nali mu trouble tabu tebiri yo wali enkoko trouble tabu yo trouble tabu chikambo choyogira nze omuntu nze trouble ah ah totu yi yanze jagala manyoboli chiye chibina yenze nze jagala manyoboli mchibina mu nze buzibu Eh? Eh. Na yakuwe nkoko yakusasula. Mabitoyo mulumi. Yakusasula. Yakuwe nkoko. Alonzo bale mukonga te yakusasula. Oba malaga wayo ogabe banaye. Ogero tani koyita omuntu nti muko. Oba mulamu kitegeza ruo ensonga wakati ya. Nabino banaye kubetonya. Naye nansa naye nakote jezi ndoza mtulaba. Hmm? Henza wabwe bino byenjagala gwe jangu tulabe kote jezi ngenda kweba kamu kuumulamu kujala ayi tukende fembi aa gundi dayo gundi fembi ndawalunji